Mujeba leko jemu kwa saga nyaka tusokato kiri direct ewo mkulu president we gwanga ngatu chali ne banda Fabaros Constructions kuziro musanvu munana munana chinana munya savu we mchenda mutano banonye ko bakuzimbira makama runji obado chimanyi nti mugwanga ne munsi mulimu abantu abenjawulo abakola innovations ezenjawulo ensi za Africa zino zezimu kunsi zita supporting ze ba scientist bazo ensi singo obungi nti omuntu bwava ne innovation yenjawulo okuba kuchakola ekitaasa ensi ye oba ekigitwala maaso some of the African countries ate batera kuyamba abantu abo ebiseera ebisinga ogenda okulaba ng'omuntu kifo ky'okuyamba abantu be kifo ky'okulaba ng'omuntu ayamba abantu be in most cases ate baddamu kubakwata of recent last week waliwo omuvubuka amanyikiddwa nga Robert Mijombi eyakwatibwa Robert Mijombi ono muyizi kuva Kyambogo University researcher scientist abadde ng'ageza ku inventinga ebintu eby'enjawulo ono mukulu yatugambako nti y'omu ku benyigira mu kutabula eddagala erikendeeza ku kawuka ka kasirimu kati koola abaali ku YouTube okwo ng'omanyi YouTube egakunganya buli muntu n'agenda ku YouTube n'apostinga nga bwali mu nteekateeka ezifulumya eddagala lya COVID-19 oba coronavirus bwato n'ayita buli muntu eyalasobola okumweyungako agende mbw amweyungeko bafulumye eddagala lino bwe batyo abapoliisi ne intelligence ne basalo bamukette mpaka lwe baamufuna ono baamulya ne bamutwala ne bageza okubanga bamunyigiriza abamukunye ani yamuwa obuyinza okutabula eddagala lya corona okugagala obuzaabu z'abantu ono President Museveni yavuddeyo n'amutaasa President agambye nti omuvubuka ono atoye order naga omuvubuka ono ateebwe mu kifo ky'okukwatibwa okuggalibwa n'okunyigirizibwa ateebwe alabike nti ateekebwa ku supervision sinakindi agatibwe ku ttiimu eyo ey'abasayantist eyateekebwawo okubanga erondola ensonga za zobuko kwenjalo ngageza kubanga wa submission ye gamati abantu gaba no betagebwa because amagezi gono mwizo gala bidao maybe nga yakwati bwange ekintu achikolera out of mateka na ye nga ina cha solo kukola tomanya wanu ye watu ye jali na mutwe bwali mumuji kwa tobulunji asolokera kumacha na aba ku chagate chinene nnyo ku Uganda Virus Institute na aba ku chagate chinene nnyo kunonyeza kubukubuka obwenjawulo kunonyeza ku pandemic ezirumensi so agaye mumute okusinga omusiba omugatte bugasi ku ttiimu ey'ebyobulamu enoonyereza ku nsonga z'akawuka abalage kikyasa okutegeera kyasobola wate okutegeera obulungi asobola okukiba ofalengera tomanya musookera ku makyanga omuntu gwe munyuma asobola okukaminga out n'oddagala eddungi linatwala abantu maaso so this is a very good idea okuva President Museveni okubanga omuvubuka alatabula eddagala lino yadakwatiddwa agambye bamute ebamute ate okujja kuba mu monitoring balibuketi maybe wa mubiyambi government ezo kubanga tomanya ene mufuna mjuka tuli ku mulembe gwa digital and science okumenga shiwanti bonaba ina mka technology ka science tubetaga kusongezimu zewa so Emmanuel mubira nyo kubanga mtu kubeta.